Abayimbi abadde nga beekuluumulula okugenda Oyo si Godfather. Godfather okutunda kuno bloka w'okukyalo kuno. Bw'amaanyi era gwe oba oyagala kukikusenguka. Oba ggula ttaka oba kukola ki? Omukulu omulabe. Omu ku baagenzeeyo kyusa ng'ovaawo. Sima mupya wano oyo. Oyo buyimbi Tonic yagenzeeyo. Frank Mwesigwa. Yatu yaani oyo? Oyo omusajja wa MK Movement. We MK? Yes. Badde simumanyi yabaddeyo abo ndowooza ba ku kitongole eri. Ninda kya Florence. Anze sikirinaayo. Baali tebannatandika kuba ebifaananyi. Baali tebannatandika kuba ebifaananyi we nagenderayo. Nze nakeera okugendayo. Bamusaasira nga omulaba nga ali mu kuwulira ebibadde biyo. Babadde bangi nnyo tubeebaza. Seeka. Ne seeka? Weewaawo. Bagamba nti ensozi zezitakola ki? Zezitakwatagana. Zezitasinkana naye abantu bakola ki? Daudi Lutalo. Mwami Lutalo. Lutalo mumpi. Kibadde kyetaagisa. Nkiyisiza ate n'akyogera nvudde wano. Kaakati ekyo kiwedde. Okiyisizeewo. Kiwedde. Kaakati naye bonna abantu abagenzeeyo bakakasizza ebiwundu mu mugongo bikola ki? Mwebiri. Gyebiri. Oba ontegeera. Bampe bakakasizza nti ebiwundu mu mugongo bikola ki? Mwebiri. Abali mu bibalaga. Alaga wano wewati. Alaga kiwanda. Ate olaba feesi zaabwe n'ekibalaba okirabira ku ki? Ku maaso. Ku maaso. O baaba. Osobola okumanya kibalaba ng'olabira ku feesi zaabwe. Simon mbadde nsaba ku nsonga eno tateesa. Ntambi asirike. Agenda teesa ki ku biwundu gy'atabadde. Ntambi togeza n'oyogera ekigambo. Ate nze Florence kasita ayogera. Nze Florence tuvudde wala. Nvudde wala nni naawe. Nze natandika kulabira ku TV. Eyaawa. Mpaaba ebiwundu. Kikolako nga kiri bwe kityo bakuuta bukuusi ensonga tebakitunga kubanga obutwa bubeera bungi mu masasi. Bakuuta bukuusi nze neewuunyiza. Balinga abakosa bagazi. Bazze wano aba CID ne tubawa engoye ze bankubiramu bayigudukyasi mukazi wange teyazooza ne basangamu ebituli bisatu nga biddiringana. Bankubira amasasi asatu mu mugongo naye Mukama n'ayamba tekuliko lyakwata lukizi tekulyakwata ku mutima gayitawo Biwundu mbirabye naye ekyandeese wano sikulaba biwundu bya Pastor Bugingo. No, because nze nkimanyi. Just imagine one day ng'oyagala okukitegeera obulungi toteekateeka na masasi. Genda mu mmotoka yo funa ab'amayinja. Ogende bwe tuba tuyitawo mutukuba amayinja. Ekyo kyokka kye boogera mukikubire mwongere kutendereza Katonda. Okumulabako kubanga alina n'ebiwundu mu mugongo birabye. Ebiwundu obirabyeko? Yeah, birabye. Ate ababadde batugamba ku social media nti kabadi tebiri biri. Era abantu bo okwogera tekigenda kukuvaawo kubanga tekyatandika leero. Ate si tteeka nti bw'oba okola bulungi buli omu alina okwagala. Eryo lyo si tteeka. Yesu yakwatanga enfuufu n'awonya abantu amaaso naye ate ne bamukomerera. Nze ng'omuntu andaze ekiwundu kinene. In fact ndowooza tewayitawo essasi limu lyokka n'engeri gye gatayingira munda nga gayita kumpi oba osobola okulaba n'ebifaananyi byennyini abindazeeko bye immediately. So abantu ndowooza ffe twandisigadde nga tubeera bantu ne tutayingira nnyo mu bintu ate oluusi bitali bakakafu ne tuba nga tusobola okuba nga abantu bw'aba afunye obuzibu tusabira musabire nakulaba nti tutambulira mu ekyo ekisa kya Mukama kyatuwa oba okitegeera okusinga okudda awo n'oyogera ebigambo bingi bambi nga tolina ky'omanyi kiba kirungi ate ogwo omusango nagwo n'otaguzza wabula n'oba nga okola ki otambulira mu kiti kyo kubanga munnaye okumanya si ffe tukulina kweyali mutonzi. Naye nze okusinziira amawulire ge nafuna era nze saasobola sinza na kufuna birowoozo ebyo. Ebiwundu by'amasaso ebiseera ebisinga bivaamu kansa. Jinga alina oguwundu wano wano ogusinga obunene essasi lyamukwata ne limwokya wano. Buli lunaku abasawo bakeera gukuuta kugujja mu busago ate tebagutunga. Bw'ogenda ewuwo akweyambulira akulaga sitole yonna ku ssimu ku ssimu nti kozi ababadde bagamba simu eya downloadinze ebifaananyi bimere online shopping mukwano naawe bifune. Nkirabye ndaba kamana n'obuyinza. Anti bagamba obuganga kati bwaba akamuleba. Mukama yeebazibwe. Amasasi asatu kuba aga pistol okukola impact ye. They were close. Very close. Very close and kale byebyo nno ebibaddeyo wiiki eno. Abasumba batandise okujja mpola mpola. Naye nze nsaba mujje. Bagendeyo bamulabe. Omanyi mu byonna ensi eno yakwewola maki? Mabanja. Ensonga lwaki osanga Florence ng'atuuza ya lukugunyu nga waliwo munne agenda okukola embaga ayinza okuba nga yali amubeereddeyo ku birthday. Si lwakuba nti amwagala nnyo okuva ku ntobo ya muki. Kaakati mufunye omukisa mumuwole ebbanja. Oba ontegeera kale ye twawa musasuzi mulungi. Nze bwe ndowooza. Tuvudde tutya wano Kasirye? Kuba ekyamazima abantu bagenze balabye abasukka muki mwomu. Tuvudde tutya wano? Ate nga mulinawo ne yanze gwe mwesiga. Wetuviira wano wamu pasita kukkiriza nti takyalina wakkakasa nnyo nti ebiwundu abiyina. Ababirabye ne bakkiriza bakkirize, abatagenda kukkiriza tebagenda kukkiriza. Kati bagamba the devil is in the details, alekeraawo okunnyonnyola ennyakkakkane kubanga tewali kyetaagisa kunnyonnyola. Ebiwundu bw'aba abiyina nga n'obulumi abuyina agenda ayite mu kujjanjaba okutali kwa biwundu kwokka wabula ne traumas zennyini ez'omutwe waba asobola okulaba therapist bamuyite abe nga asobola okubaako ensonga z'akola ki ze yejja ku mutima. Naye ebeera reflection nnene eri ffenna abantu society weetuuse nti bwe tuba nga tusobola okukeera ku makya ne tucelebratinga nti gundi afunye obuzibu, wabula ne gundi ne yeebuyeebuze lwaki abamu bacelebratinga nga afunye obuzibu. Bw'alaba nga waliwo ekyetaagisa otutereeza asobola okukitereeza, bw'alaba nga tewali kyetaagisa asobola okusigala ng'akola nga bw'abadde akola. Naye nze ndowooza nti oluusi abantu tebeetaaga kukakasa nnyo, oluusi okkakkana n'oleka. Kubanga nze nzikiriza nti akaseera ebiseera ebisinga obudde bwogera, nze nzikiririza nnyo mu budde. Akadde koogera bwe kinaaba kituuse ekiseera ekituufu abantu okukkiriza oba obutakkiriza kijja kubaawo. Naye nze ndowooza pasita alekeraawo okukakasa abantu ekyakite agenda ajjanjabwe. Twogera pasita, tutandikira ku pasita n'abamutambulirako bonna. Kubanga pasita talina bino bye yayogedde biri awo. Talina bye yayogedde. Naye ebisinga okugenda ebitambulira ku pasita bye byabo betulowooza.